ebintu byonna binyuma wabikola mu budde bwabyo. Naye ate era obudde obwo ebintu ebimu si byangu kukuuma. Wasirikako, weesonyiwako, wakyerekereza. Kati ebyo biba byaffe. Values goze kuŋŋaanyako ne bwe tuba tugenda mu mirimu. Zetulidde abantu abakaddiwa walusimbi nga bakaddiwa n'emirimu gyabwe. Era ngamba abaana bange nti musome emirimu gye bakaddiwa nagyo. Ukaddiwa bakyakwebuuzaako. Batuuka n'erinnya ne bakuyita senior so and so. Senior citizen. Senior council, bamusawo ne bakuyita sa. Kakati ebyo ebintu kubanga nze ngamba abantu eyo abasomesa abaana teri mwana musiru. Bwe kiri. Teri. Buli muntu alina ky'asobola. Introduce them ku bintu ebizibu. Ekibi kati we tuli wano buli ekizibu tukisuulawo. Tekisoboka ekyo. Ekyo tekisoboka. Abantu batulyako sente. Nze kati newunyiza abantu buli business gwekuba nga agenda mu kulima. Nomugabo waki tewagendayo nga bukyali. Akijjukidde kati. Wandigenzeyo ng'olina ne sente z'abapakasi. Bagamba nti okulima omanye kati season zikyuka wegendayo ng'okyalina n'ezisima amazzi. Season weerikyukira. Season weekyukira gwe okyali mu nnimiro. Ebintu ebimu tubyogera kati naye bigenda kusanga mu maaso awo. Nze nali wano ku program eno ne ngamba abantu muve mu kibuga mugende mu byalo. Ekibuga kikusangeyo. Myaka ng'eno egiyise. Ne balowooza nti nsaaga. Kati emisido laba bakweyetako. Ate ne bagenda tewakyaliwo. Nabaga mugende Nakasajja kati gende Nakasajja olabe. Wakyagulika eyo. Tewakyagulika. Waliwa nze nagende Nakasajja emyaka 7 egiyise nga wagula nusu emiliyoni 3. 7 years ago. Babatonera butonezi. Kakati ebyo byakyuka. Era ebintu bigenda kukyukira kati ekibi ebintu bikyuka gwe tebakulunga birungu. Sigwe mulunge. Values bye ebintu byetukuŋŋaanya walusimbi tutandika okukuŋŋaanya. Abaddayo ku ssomero mu ddeeyo ng'obwongo bukyakola. Mweyongereko value. Bino ebintu bigenda bigaana bugaanyi. Embeera teyeeyongera kuterera bw'otya ebizibu kati ate enkya bijja kubagambalagala. Nga tebitembeka. Tebitimbika. So principle eri emu twagambye nti amagezi oba ogaagala oba togaagala ogaagala. Kati gw'omanyi. Gwe twatandikidde wali. Tokyalina gw'otawaanya. Nze ne bagamba wano nti ebyo ne bizinesi mutuziveemu. Gwe tolaba. Nze nakugambye wano